olwalero nze nva kukuza birthday kati nkaka soka buse gwataka tegedde lwakuchusa ngo inenga amazi baganjiride okay katuveke iyo nze mbayo kubiyemba letedde sembere no kumpi gwe fani wanga njagala kulage kitone cha desire chi yayogera echambe chebi gambo bani rosmazo chiwagala ngiraga maulire god wakuga kusomera ngayisiza mu rap mwega sobolo kubanyumira bino byeyimu ku daily dose byebaletera omusajja una lazo busajja bwafiride mu chikolwa okwegata gemanya era yafudde yegatta ngayungira munda ne bulutu abugatta omukazi nannyonnyolenge ligi yafiride mu nyamuga mbiyasose kubako na mulalo yego yabadde apiga mukumuzayo gyaberoro naye ne besanga kwe kumutwala naye amalo kumufiringa era buterevu zisaka mazuki ezo ne zivuga yabadde agenda maso n'okuzikuba ne yeekyanga yagenze okulaba ng'omusajja tacha breathinga kyokka ng'omuntu wa wansi akyali mu bbanga kwe gamba ye yafudde naye ng'oli ali ku nsonga ndozo omuzungu kino kyayita last man standing e Makerere batikiddwa giyite graduating lindo olaba abaana ebalaze ebitone mu bufitting abamu ennyinya z'abeeganya abalala ne ziruka ejjwa era balabiddwako nga batambuza bigere nga bajjwa ababinga bulijjo mu kunyaga basazeeko basatu badduse buwewe era nga baliira ku nsiko ate omulala yakwatiddwa era emiggo ne gimuyitako bamusena embizi gye yabbye ne bagittirako era nga n'omuzimu gwe gwalozezza ku bulumi bw'embooko ababaka b'omu Buganda ne bagoba abalaalo temujja ku ttaka lyaffe naffe tuzimba ku malaalo ate ttono ne lyasigalawo buli olukya balitubbako twandibaaniriza naye aw'okubateeka tetulabawo deyire dosi k'ekuleetera ebyo n'ebisingawo sigadde banirose musoyo kasangwawo tolifuna nsingako kubaliwo abaliwo n'abali baawo yeze rapa kuba rhyme ezijjudde akawoowo muluga andika bagobo bupusi myaw I stand alone webali you can't fit myaw nsuula ekigambo ne beewuunya nga bagamba waw kuva kwe kulitwawula ne luga beside it in the vow hip hop waba taichi enze jean vow bolo yenge tantisa nkuba nga un byaw nze ngenze sorry gamba yes.